Okumala kati wiki bbiri embeera ku luguudo olugatta disitulikiti y'e Kaliro ne Buyende bweti bweri. Amazzi agava ku kitoogo ekitibwa Lumbuye kati ge ganjadde mu kitundu ky'oluguudo luno ekikunuukiriza kumpi kilomita bbiri. Kino kivudde ku nkuba ezeetonnya mu kitundu kino obutasalako. Amaadi oli gabona gakoma mu nkende era ndowooza okubona abantu bwe bali ku kaluba. Essaawa eno tuli kusomoka nga kuna bwato ate amaato gatumazeeku enviri ku mutwe kuba eido batiise mu pikipiki ibiri n'abantu babiri eryato lyaweerawo pikipiki likali maadi tuliisaaganga pikipiki saawa eno. Tuligimba bugimba abantu motoka didiri kubita abantu bali kudoka gali kubamira gali batukesa abantu. Ebyentambula bikalubu ddala nga n'abamu kati beeyambisa bwato okusobola okutambula n'okusomosa ebyamaguzi. Waliwo abeeyambisizza embeera eno okwenogera ku nnusu nga basaabaza abantu abatasobola kutambula mazzi gano. Waliwo n'abo obugaali be tulabye nga beetisse pikipiki okuzisomosa. Ebyobusuubuzi bikoseddwa nnyo kubanga abantu tebakyasobola bulungi kutambuza byamaguzi. Okuza Buyende, e Kamuli, okuza n'awaiko ke Irundu, embeera gw'otandika okusinza okunza eri kufaanana mu embeera yaayo. Mpegaano, pikipiki okugisomosa 15,000 n'okwira 15,000. Abange tumaze ku transport kubanga timpegaano ekidomolo kya 12,000 okitwala, okitoleekalira okukitwala e Irundu. Abalwadde naddala abakazi ab'embuto basanga obuzibu okutuuka mu malwaliro. Nga eriyebumanya health center 4 bali kumpi nakufuireyo munawaiko keyo lwamadiga. Abatuuze beemulugunyizza ku kitongole ekivunaanyizibwa ku by'enguudo nga bagamba nti kibayambye mu mbeera eno. Duzi nafuirwa omwana okuva ebulumba nga tuli kumutwala ga Kamuli twafuna namba ya la DC aye oluguudo nagwamu n'omulambo. RDC w'e Kaliro Janet Mulindwa agamba nti okukola oluguudo luno okwataataganyizibwa enkuba efudde mba naye ng'enteekateeka zonna zaggwa dda. Batandika dde okukola ku nguudo ezimu nga n'olwo lwe lumu ku lwatandika okukolebwako naye olw'okuba nti embeera y'obudde ebadde nga mbi ng'enkuba etonnya wadde lwali lwatandikibwako okukolebwako mu mwezi ogw'okubiri kati enkuba yayonoona buli kimu ekyali kitandikiddwa okukolebwako. Onasabye abantu okweyambisa enguudo endala okutuusa ng'obuzibu buno buweddewo.